Osibye tamunafe webale kwekumira ku Bukedde TV osibye otya webale nnyo gyotusizaako engalo tugenda kutuusaako ebyabadde mu kujaguza amazuukira omulina amawulire ag'ennaku ag'obooluganda abafiiridde ku lw'e Masaka. Nze kuteesa Juju Williams n'emmevo mulungi katandike n'ebikulu ebigalimu. Ebikulu mugataliiko nfoofo nga biwagiddwa. Ambience Distillers basangibwa Enajjana Nkumbi opposite Shello Cars. Taste the greatness. So ours spready, taste it and love it. Prestige margarine. Kye tulina okukola tuzuukuke tunyumirwe ebirungi ebyatugemulirwa ebiri mu nsi yaffe. Explore Uganda, the pearl of Africa. Enjoy Torero, the most trending triple distilled drink with a smooth taste and a nice aroma. Kitalo abooluganda bana bafiiridde mu kabenje ku lw'e Masaka. Ab'ebyokwerinda banudde ente zabbibwa emmoroto bazudde emmundu 3 ezibadde zikozesebwa. Investor asangiddwa ng'alengejjera ku mugwa mu faamu ye oba kiki? Bamusanga nga ye yafudde. Yongera kwebaza n'awosinzira okulaba Bukedde TV mbujjuvu agataliko nfufu ag'olwatandise n'ag'abooluganda bana bafiiridde mu kabenje akagudde Katende ku lw'e Masaka. Kitegerekese nti bano babadde bava kulya Pasika mu bitundu eby'Ebutambala. Abalala 5 balumiziddwa bya nsuso ne baddusibwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago. Akabenje kano kaguddewo mu kiro ekikeseza olunaku olwaleero Katende mu kifo ekimanyiddwa ng'Ewagamba ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka mmotoka ekika kya Primo namba UAV 137E badde wenyuka obuweewo ng'eva e Masaka bwetomereganye bwenyi ku bwenyi ne loole ekika kya Fuso Box Board namba UBB 288W ng'ene badde yeetisse sementi ng'eva e Kampala okudda e Masaka. Okusinziira ku beerabiddeko dereva Primo nga yesaamu Bunya abadde agezaako okuwugula abantu abadde batambulira ku pikipiki ekika kya Bajaj Box namba UDG noti BS badde nayo ng'eva ku ludda olw'e Masaka n'alemererwa kwe kubaganira olne n'egyesogga wansi w'emipiira egyo mu maaso gyesanze abadde batambulira ku pikipiki 3 n'ebagoya. Akabenje ono abadde atamidde ono waawe n'emmotoka etono abadde atamidde kati ono mu kugezaako mutaasa mmotoka n'ewaba n'agireeta eno ng'agirwanyisa kati ate ono n'adda ku mukono ajjukira okudda ku mukono gwe. Kitegerekese nga Primo mubaddemu abafumbo maama ne taata omusajja abadde avuga n'abaana saako ab'enganda abalala nga no maama afiiriddewo n'omwana ow'obuwala ate abadde ku bajaji 3 babiri bafiiriddewo okubadde avuga bategerekeseeko erya Peter ng'ono naye abadde ava mu bitundu by'ekyabadde aze Butambala n'omusaabaze. Tubalekerawo okuteeka famire mu mmotoka emu abantu mutambulemu eyawulemu ebibinja kati famire yonna eweddewo atisseemu abaana. Omusasi waffe watuukiddewo nga bagenda mu maaso n'okutaasa afunye ebisago nga bateeka mu mmotoka y'ambulensi okubaddusa mu ddwaliro kyokka nga baliko kikuba mukono nga bamu bakutakisa amagulu ssaako n'ebisago eby'amaanyi ku mitwe. Kyabadde mukubidde akitegedde agenda kujja akuyambe. Abadduukirize banenyeza poliisi y'empigi olw'obutabira n'ebikozesebwa bimala okusobola okutaasa abagudde Kabenje. Emirambo okuwadde ogw'omuwala gibadde gigangalamye mu luguudo so nga ogw'omukazi gwagamidde ebipampagalo by'emmotoka Primo moto ogw'omu maaso nga loole giriko waggulu era basiitaanye ogusikamu nga gitutte essaawa nga 3 nnamba kasiringi 2 ezisoosawo ziremereddwa okutuusa lwafunye omuzira kisa badde avuga loole kika kya Sinotrak ng'eva okunona omusenyu mu lwera yanjye okusikayo Primo wansi mu loole gye badde wagamidde.
line. Lete namba ezo. Emirambo gisiddwa kabanga lya poliisi gitwalibwa. Ati sema abakazi banywedde omwenge batamidde. Bwana emmotoka ziddukirawo nnyo bavugawo sipiidi nnyingi. Kyobola abantu accident eziteogwawo abantu tebawona abasinga bafa. Ab'emmotoka ennene bavuga empolampola n'oluguudo olaba kana akaserengeto bavuga nnyo sipiidi. Bakira bino byonna bigenda mu maaso ng'entambula esanyaladde okumalira ddala essaawa nga 4. Olwo abantu abadde bava okulya ennaku enkulu ekireesewo akalipagano k'ebidduka. Kasirinja oluvannyuma ewaludde emmotoka ya Primo yetwalira ku poliisi y'Empigi nga ne pikipiki esibiddwa waggulu kabanga lya poliisi okubadde emirambo yetwalibwa naye ku poliisi so nga yajja emirambo gitwaliddwa mu ddwaliro e Gombe. Yero olesigaddewo n'ebimu bya Pampagalu ebivudde ku Primo. Joseph Kinobe yakusakidde eggulu lino. Kitalo nnyo ddala bannaffe twongera okubagubiriza nti tunyweze eŋŋombo ya tonywa n'ovuga. Mu maka g'abagenzi omusasi waffe watuukiddeyo asanze abakungubazi bakuŋŋaanye. Bano babadde babeera wankulukuku awamanyiddwa ng'ewa Taata Jimmy mu ggombolola ey'e Lubaga mu Kampala. Babiri ku bagenzi baziikiddwa olwaleero ng'oluvannyuma kitegerekese nti n'omuwala omulala abadde mu mbeera embi assizza ogw'enkomerero. Omusasi waffe atuuseeko ewankulukuku ewamanyiddwa ng'ewa Taata Jimmy mu ggombolola y'e Lubaga mu Kampala ng'eno abooluganda 3 abafiiridde mu kabenje akagudde Katende gye babadde babeera. Kuyisita nga bava kulya oyisita nabo alla na wabajulidde nga badda eba netufudde tuwedde bane mama waffe taata waffe afudde. Bano kuliko maama nga Margaret Namusoke, bawalabe babiri okuli Eva Namuddu ne Sise Nambasa, ate Rachel Nansikombi yatwaliddwa ng'ali mu mbeera mbi naye oluvannyuma kitegerekese nti afudde. Nansi abadde maama wange namusanga Kampala nankuza. Nansi abadde mu abantu nnyo era ng'alinga maama waffe naye kino kitalo nnyo. Taata Samubunya nga ye yabadde avuga yasimatuse n'ebisago eby'amaanyi oluvannyuma lw'okumenyeka amagulu n'omukono. Kubanga taata ye twakutuse mukono twakutuse ate betaaga obuyambi ate ensawo teyimiridde bulungi. Ate omuzzukulu gwe babadde naye yasimatuse n'ebisago ku mutwe. N'akazuukulu kaabwe ko gye kaliko kali mu ddwaliro ko kale. Mu maka batuuze bakuŋŋaanye okungubagira bannaabwe era nga bategeezezza nti amawulire ag'okufaako bwe bagafunye essaawa 2 ez'ekiro. Batulekedde eddibu ddene nnyo mu famire yabadde maama taata ya buli kimu so omuntu ng'oyo tazikawo. Amawulire agafunye gosawa nga 2 ogw'ekiro. Bagamba Namuddu ne Nambasa baziikiddwa ekabimbiri ku bijja bya bajjajjaabwe ab'eŋŋanda nga bakulembeddwa omusumba Peter Kyambadde batubuulidde embeera Bunya gy'alimu nga yeetaaga buyambi. Era n'omwami yakutuse amagulu okumu n'omukono. Omubaka w'ekitundu Aloysius Mukasa atuuseeko mu kifo kino okubagiza abantu bano era ne yeeyama okubayambako mu nteekateeka z'okuziika n'okujjanjaba Bunya asigadde mu bulumi. Tusaasira tukuweereza eri famire eno ate tusaasira n'abo bali mu malwaliro tugezezaako kuteekawo ku entandikwa entonotono eyinza okuyambako naye era tuyita olina alina obusobozi asobola okubeera nti yayambako so kibi nnyo mu kitundu kyaffe kino ekyewankulukuku ewa Taata Jimmy. Yanziza nnyo Aloysius Mukasa tweyanziza se byotukoledde weebale nnyo weebalire ddala. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Tubasaasidde nnyo bannaffe ate go amagye ga UPDF ne ASETU bazingizza ababbi mu kiro ekikeseza olwaleero mu bikwekweto by'okunoonya ente ezisoba mu 8 ezabbiddwa. Basobodde okuzinunula n'emmundu 2 ezibadde zikozesebwa so nga n'abantu 7 bakwatiddwa. Bibadde mu disitulikiti eya Bimu. Oluvannyuma lwa myuka ssentebe w'eggombolola y'e Napompo Mulongoli ya Pedi okuttibwa mu bubbi bw'ente wiiki ewedde, amagye gaayongera amaanyi mu bikwekweto okusobola okununula ente ezabbibwa nga mu kiro ekyakeesezza olunaku olw'eggulo ababbi okuva mu bitundu by'e Boko Haram disitulikiti y'e Napak balumbye ekyalo Kamoro ne babba ente ezisoba mu 8 era ne batandika okuzitambuza mu kiro. Baabakwatidde ku kyalo Dokokodoe mu disitulikiti ey'e Kotido ne bawanyisiganya nabo amasasi era nga wano omu ku babadde mu bubbi buno talutonze n'ente
ne zibagibwako. Abakulembeze okuva mu disitulikiti y'e Kotido nga bakulembeddwa ssentebe wa disitulikiti eno Lotte Lokomori ategeeza nti ente bwe zabbiddwa mu kiro baalaajanyi ne bakubira abamagye okusobola okutaayiza abazitwala. And it took the intervention of the EPDF. We employed all the necessary logistical support to see that these animals were recovered. Ono asimye amagye olw'okuzuula ente ezibadde zibbiddwa. I would like to extend my heartfelt and sincere appreciation to the Uganda People's Defence Forces and its entire leadership. Lotte agamba nti ente esoba mu 8 ze zibadde zibabbiddwako. The people of Kotido are happy because these were close to 800 to 900 cows. Meya w'e Kotido asiimye omulimu ogukoleddwa amagye olw'okuzuula ente zaabwe, kyokka n'asaba gavumenti eyingire mu nkaayana eziri wakati wa Bokora ne G kubanga basusse okubbiŋŋana. I propose to the UPDF leadership that they need to put a detach in this Lions Bridge so that to deal with the question of the GA and the Bokora. Omwogezi w'amagye mu kibinja ekyokusatu Major Isaac Oware akakasizza okuzuulibwa kw'ente zino n'agamba nti bakyagenda maaso n'okukola ebikwekweto okukakasa ng'emirembe gibukala mu kitundu ky'e Karamoja. This is a clear manifestation, a clear testimony that the Joint Security Forces are doing much as possible to recover and also pursue these criminals. Mu kusooka wabaddewo olukuŋŋaana lwa bannamawulire ku kitebe kya poliisi e Moroto. Eno Major Oware ategeezezza nti baakazuula ente eziba mu 1,199 ne ziddizibwa bannannyinizo era nti mu kiseera kino bakyagenda mu maaso n'okuteeka basajja baabwe mu bitundu okuli Katakwi, Abim, Alebutong n'ebitundu ebirala e Karamoja. Amagye agabanga gasigaddewo tugendagenda nga tuwongezamu amaanyi n'enamba mu Uganda galiwo okusobola kubeera nti tukola ebikwekweto bino tuwenja bana bazigu mu bitundu byonna ebyakabi. Omwogezi wa poliisi y'e Moroto nga ye Longole Michael ategeeza nti mu bikwekweto ebikoleddwa wiiki ewedde basobodde okuzuula emmundu za poliisi 2 ezaali zabbibwa ku poliisi y'e Lope nga zino zabbibwa mu nnyumba z'abasirikale mu kiro. Young warriors broke into the house of one of our staff in Lope police post and made up with 2 police guns. This one. Agamba nti abantu 7 be bakwatiddwa ku byekuusa ku mmundu zino. And the close relatives could not easily reveal the whereabouts of these suspects. We had no alternative other than rounding up the relatives who were close to the principal suspects. 7 of them were arrested. Agnes Najuma yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Bukedde olwokubiri naye yatuuse dda ayina amawulire mangi ayongedde okulambulira Kabenje ku Masaka olaba ebizuuse ku maama n'abaana be bakafiiriddemu. Ekiri mu ddwaniro Ukraine eyungudde kanaano kununula Russia beetaayiza so nga abadigize bakyekoze mu bivvulu bya Pasika. Bukedde abikuleetedde Mikeesa Tumonda ate ku by'Abasiraamu Sheikh Kibaate yesamudde mubajje n'amawulire ag'ebyemizannyo mwegali ku nnusu 10 nga bulijjo tugenda kuwummulamu ate tudde n'agataliiko nfuufu amala tuvaawo.